ate kigambibwa nti Bruno.k wamusaba ya kasente n'ebintu ebirala naku blocking kituufu oba si kituufu namusaba kitoofu namblocking wali wamusaba ki naye namusaba nga kasente nsobole ofuna okutandikawo no business bwange capital pama nkwebaza ku mbeera gyompisaamu gyensula mu nzikiza nga etaata eririmu nandiro lyankonkona yagala nzigyemu ntembe yanfuna ekikumi nakyo kimbeemu lw'enkumi yawatange yamunyambala saati emu emikwano gikukyawula okuba toliimu XXL Media Live on YouTube. The best channel ever. Webale nyo omulungi atulaba ku XXL Media Live. Ogambo otya. Kansubidenti obulamu butambula bulungi. Amanya ne dobozi bampita Williams. Atenga olwalero tusinzidde Uganda. Olwalero ekyenjawulo kye tulese. Tukuletedde bano abavubuka. Tukuletedde omuvubuka omu ku bali. Bamunya boys. Waliwo ebibadde bitambula ku social media. Ebimu biyinza okuba ebituufu ebirala tomanya kubanga si buli ekiri ku social media nti kiyinza okuba nga kituufu naye gwe atulaba olwaleero tuli naye agenda kuba yeeyogerera kye mmanyi nti by'ogenda okuba ng'oyogera bye bijja okuba ebituufu naye nga tetunatuukaawo oso tunoonyako ku XXL Media Live ku YouTube no subscribing noonyiga akadi then gwe atulabira ku Facebook tufollowinge ku XXL Media Live Facebook ne Instagram I am Williams underscore Kakati Blood. Obula mbugamba chini. Obula mbuli yao kutambula mpola mpola. Mbwa kuyi ya mbela. Kampala kuhisa ati? Kampala mpisa. Wadi wadi da Kampala sibi zimbe vandu weba jirela mo. Tete nkanya ye Kampala. Kweye ya ye Kampala. Okay. Buza kubatulaba. Omulundi go gusoka babuze ko abakulaba omulundi okusoka. Yeah, but tulaba yenze Empra UG Facebook gengoza YouTube gengoza Empra UG so lo kugena no following na inga from the real dance crew tunya badunya boys so avamu dance the real dance crew mu the Bamunya boys bano be Bamunyi bana naye katusoke tuddeko kema begeri nyeryo we bali bawali akusanyusanga ku muntu Erinya just liyajja olwachere bali bafono gwange bye ba performing ewa kubade byayo gero ebyo byaliwo ya chatuwa chali nawe chatu yambira na chino we chaba kasuka okay ubera de mwana namwe de mwandi tutegeda abantu abali eyo tebandi tutegeda abamusinga singa cheje sejo okay So olwaleero basebo ne banyabo tulina emboozi ya njawulo nnyo okuguna omukutu era nga tusaba bambi mutuwa amatu mugiwulirize ate bambi temujajinga tukimanyi nti mu nsi muno obulamu bukyuka osobola okuba ng'osambye akajji naye ate weewaawo maybe ekintu ne kitatambula bulungi so tugenda kuba ne Empra nga atunyumiza biki ebyabaddewo biki ebiri mu social media bituufu oba si bituufu so tuzze wano nzize nganza omuntu okulabako naye ng'ekituufu bagamba nti obonaabona Bruno.k akasente tekaatuuka bulungi ebigambo bwe bityo biri bitya era oli mu mbeera akikana akasente embeera gye ndimu nti eri ennyumba gye nashifting gye ndimu esaawa zino si ennungi kale si ennungi ate nga nina ebintu nina bu business bwange bwe nali ebyacapati nali nguza ebintu byange ebyacapati nga njagala biteekawo naye nga capital nga yambuze ate n'ennyumba nga edonyamuko ne ngamba nengezaako bagamba banfunireyo kocha baba banfunidde nyo management yange so management yo yeah mfunira yo kochona tola kubanga tandikiro ko ntandike obo business oso osanga akasende kena ke manandi bade nkola zijamu kanyambe tola funa ke nyombe ndala nsobola kubanga nange mbanga
akasigadde ondya neyambaza n'ekitone kyange kitambule kigende mu maaso. Management yenu yalimu baani ne baani? Management erimu Goni, Bruno, Bruno ne Shamdin. Erimu Shamdin ne Bruno.k. So kati waliwo ennyumba gye baali bakufunira, kituufu oba si kituufu? Ennyumba eyasooka batuwa ebbanga bambi era beebaala abazadde abo batuwa ebbanga na twasula mu kompi mwaka mulamba nga tetuzasula buli kimu mwekiri just lwakuba nti bamala ebbanga lyatuwa nga tukyali basatu netubeerawo abali abalala ne bagenda nensigala ne Kampala ne balagawa. Bali baddayo eri ejjinja before lockdown of last year. Kati we baddayo n'ensigala eno anengamba ganji ye njira nje ya mpola. Yeah, by then sayina kye nayini nantonga sayina nali sinabagula bino byendi bagamba nti ebyagundi ebyakyaba nali sinababigula nenjira nembigula. Kati we nabigula eyo ennyumba ne bajagala ogikola kyo ogipangisa. Kati webajagala ogipangisa ate ng'ennyumba yemujje babawa ate baagala ogipangisa. Kati nedda kikyali bwekiti batuwa just nga kuya kubeerawo k'ebbanga ettonto. Management yali tesasula nnyumba eno kubanga olina abantu be weebazizza mu kusooka wali emabega abazadde. Yeyo management tatawa manager yeyayogera ne tatawe n'atuwa. So netubeera nga tweyiza nga tusula era nga buli kimu interviews tuzikola okuvaawo. Kati ekiseera kyatuuka ng'ennyumba baagala gipangisa ng'ebbanga era lye batuwadde limala sibanenya sibagamba nti oba ki baali batuwadde bange era beebala ennyumba beebaza jasi ebbanga we lyatuuka nga siina wakudda neŋŋamba management tetulina ki nyumba. Ennyumba eno gyembaddemu baagala gipangisa naye oba munjiikizaayo ennyumba endala ya oba sikyo munyongerezeko nalinawo obusente bwenalinatereka nga nzijja mu tawuni n'enkola y'okwemba n'enjiriba kyemanfunyayo n'endereka. Bruno.k agamba Bruno.k yakutwala ku ssomero, kituufu oba si kituufu? Ya batutwala ku masomero ne batulambuza twali basatu twagenda ku masomero saagaana kuddayo ku ssomero namugamba njagala kukola ki kuddayo nsomeo koosi yonna gyonantwala. Wali akusoma koosi ki? Koosi oba music production. Waya music wanze kyenjagala kyenali mpya nga njagala nga nze. Basale yali agifunye nga ayogedde ne bali. Kati we namugamba njagala kuddayo nagamba yogera nani ne manager right now ndina responsibilities naye yogera ne manager mulabe. Kati nenjogera naye nagamba yogera nani ne Bruno tulabe. Bruno.k yakoma okuwa sente nga mmeka mu bulamu? Abula ebyesente sobola byogera. Ok, sente mmeka ze mwafunako ng'okuva ku Bruno.k mwenna nga Bamunya boys nga muli basatu? Esente yatuwanga sobola gamba nti yatuwa yali yatuwa. Time yatuuka nga wobimanyi nga alina responsibilities ng'omuntu agamba ogira oyogera ki ne manager. Kati awo by then nali sina kyakola kisakola ate nga n'ennyumba nengezaako noonya ennyumba paka wenafuna eri kuba gye baali bagambye nti katukuwa endala abaana bamala ne bakomawo abaana we bakomawo ku ssomero nga sirina wakolaki ate nga abaana bagomyewo baagala bali mu boarding osula nabo nga ndaba sobola nga ndaba n'okuvaamu ng'omuvubuka just mbeeko ennyumba oba gyenfuna endala nsobole okutambuzawo enti obulamu. Okay.
So kati wena nonya nemfuna eri ne ngamba kansoke ngumire mwe yenyumba bakuba deri bwedyo wenga webajira we mwajira byabamo bakuba deri bwedyo nanja eri yedisaidwa je twalabye eitingana ku social media eri munkere saidi za makembe munkere yo kati ani aji kusasuli nze jeza solira we mwezija mu town chemba mfunye yo balukomine nen savinga ya gadono kuba nalimba gambye ndi nyombe eno etonya na ye mumfunire yo oba munyongereze ko mfune walala oba sicho kwegamba ngagwe oba gamba nti nyumba webanga ya 3 oso wa 15 nawo bakuwe yo 15 sicho tegeza ekyo bachikola neda jabati nenge no management joyogedde ko muchali in good terms mucha kwasaganya oba sibitufu Aze sebayina kobe zibune bonus the management just change ba danger gale ranga bas e change gale ranga kino choyagalo kisabani Bruno ke ne management oba banabuganda abatulaba ne Bruno na ye musaba okay. Ne management because sewali ndi oba chiliawo ndi oba na ndi oba nakoze musango kwa man just na bade mugambanga andere yo ba post aba nonyo bamfuna mulimo oba nyongereza ko kasendo oba mpayo kyonna kyabasobodenga simu forcing simu kakabo ne manager nga mugamba manager naye kiri embere eri bweti ne bweti naye eri ku media inirozi bebafunyemu engeri yokusasanya mu amaulira amachamba abamu ba vanga babyogende abamu nga kale ba babi editing ze mu ngeri enda biki bye ba editing ze byoga anti bino bichamba akugamba ali yali asende ati oli Bruno yali asende za abana awo nenda sejo ejo sajo gede kondi yali asende sende za fe ate chigambi bwanti Bruno ke wamusaba ya kasente nebintu ebirala na ku blocking kitufu basi kitufu namusaba kitofu na blocking wali wamusaba ki naye namusaba nga kasente sobolo funa okutandika uno business bwange capital nsobola okutandika okubanga nzija mu akasente weyabainga sibeera awo nyombo mbu ndi kumusaba buli time buli time nedda nga just bu capital ntandikewo obudala bwange obwacapati ebintu naye mbiyina nsobola obitandikawo akasente ako nsobola ofunamu ennyumba endala kati ate oli manager omulala kuba bali babiri ye bw'omukubira agamba ki na oba naye yakublocking aneda le am blocking twogera naye okay buterevu tukyali ku XL Media Live amanya gange nze Williams atenga tusinzira Kampala Uganda abatamanya embozi yono omwana omulenzi Empra owaba the real dancers betwakazaako bamunya boys bambi waliwo ebifaananyi bibadde birabikira ku mitimbagano gya social media nga biraga ali mu mbeera mbi kituufu akyali mu mbeera mbi gwe yenna eyandiyagadde okuyamba tujja kuba tuteekawo enamba eyessimu obeeko okwomuwaako ate naawe ng'olina bizinensi kyoga mu muntu waveri nga alinanga omulimu asobola okukozesa n'akuwa omulimu nsobola okukola because minimo gyonna ngikoze ate singa bali omulanaga nti yalina sente ayagala oddeyo osome kosi ya music production gyewali oyagala era ngenda nensoma obasi waba nfunidde oba nagamba nkuwadde capital yiyo oba nkuguliddeyo ekigundi kya butto oba akadomolo ka butto oba ngaano oba biki byona kuba ebintu byomu biyina just ebyeddaosinga kwagala ki kubibiri kukusoma n'okugera n'okukola n'omuntu ng'adakuleetera bizinesi otanokukola byona mbyagala because njagala akasente wakiri we mba nsoma nembanga akasente gendi kufuna kena amabbali kaba kanyamba ku ssomero nembanga omuli kufunangayo siri pressures njagala mba kuba omuntu ora ku ssomero oba olina okubeeramu za pocket money exactly. Mba sigenda kubi mba ngenda kubira nindi mpa so kano ka business we mba nkataddewo kaba kanyamba mama ne tata gye bali mu kyalo mama yedaliwo mimi ni tata yedaliwo tata yafa mama jali mushalo baganda boboje bali nayo ko baganda bali wo bena baganda bang
wejusa olunaku webwakera no sinkana Bruno.k oba management yonna oba okugenda kuyolesa kitone okyejusa no munundi nokumu that is an ejusa because Bruno go omuntu nze sali kumgundi sali mungadambi kali agasoka webagenda naye Bruno bambi yanteekawo nembeera kubali bagayi so sejusa simwogera go bebe buli kimu mukama yagireeta nene mbeera yeyagireese era nayo njagyevaamu just nabadde njagala abasobola okunkwatirako banyambe nsobole okuba nga nteekawo oba nfuna mulimu oba ntandikawo bino obubizinensi bwange nkole because eno gye njiri basisi yali awo ndi nfuna akasente kangi naye ate era ng'omusajja nze okuka neŋŋenda n'enkola n'enjiriba buli kimu mu tawuni. Alright, ng'omunnayuganda alumirirwa eno kyano y'abaana balenzi era myaka kumpi gye gimu tetusobola kukulekerera. Gwe yandiyagadde obuyambi oba omuntu eyandiyagadde okutuusaako obuyambi bwonna ayinza buteekawa. Gwe wenna tulabira ku Facebook oba YouTube wona olabira vidiyo eno ku mukutu gwonna bambi tugenda teekawo enamba ye y'essimu direct contact yo si yange. Yeah. Si ya chano yiye jibasomere obaka mobile money bakakuterewo waliwo omuntu ayinza okubanga akuwulire kisa kimukutta ayagala kuyamba yona enamba eri 07 52 65 96 50 yeyereta Dean Shams oba Sham Dean. Yeah. Binungi kibye mwatuukako nga tuzeeyo emabega nga ba Bamunya boys kuba ebyo nabyo tulina obyogerako twagira twamitinga basere Bruno yatutuuza mu baserebu abanjawulo noli muntu twatuukayo baserebu twabatuukako sikyejjusa sikyejjusa ndi oba biki biki atajjukira obuyimba bwammwe muwe mujja sikalaine kamoba bubiri atajjukira kuliriza bamuyita Mr. Empra Uganda. Okay, mukama nkwebaza ku mbeera gyompisaamu gyensula muziki zange taata ririmu nandiodya nkonko nayagala nzigyemu ntembe yanfuna kikumi nakyo kimbeemu lw'enkumi yawatange ya munyambala saati emu emikwano gikukyawola okuba toliimu gikukyawola okuba gwolina siriimu twasibiriranga lumonde ebibala nimu nga loyambadde ebbidiko bula obutagijyamu tukabola okuba embeera ekyaliddeseemu jangwe wa Yesu naawona siriimu owayatule nakamu ebibi nabyo bive XXL Media Life kwetuli nnyo amanya bampita Williams noonyaako ku YouTube banaayi bannayuganda abalabira mu US abalabira mu UK abalabira wano wansi South Africa abalabira mu mawanga g'abawalabu Asia Worldwide mbabuuzaako abaana b'e Thailand kyemukola kyamaanyi nnyo wali e Phuket e Bangkok e Pattaya bagamba ekintu kimu nti tusinzira Uganda ate ne tukasuka internet eno weekoma bambi mwana mulenzi ono mumubeereremu wano tetusobola kusukawo tusiibudde.